Obuzibu bwe tusanze nga tutuuse ku kizimbe, amasannyalaze gabadde nga gakyaliko, naye accessibility nga tetulina we tuyingirira, so tukozesezza amadaala okubaako n'obwangu ne tutuukira mu bwangu omuliro ne tuguzikiza. Kye ŋŋamba abantu, oba ng'onnyuse olw'eggulo, kubanga emiriro gye tuzze tulaba kati emiriro gya kiro, oba ng'onnyuse, tubasaba muggyeko ebyuma byonna ebikozesa amasannyalaze. Bw'obanga tonaba kuva ku w'okolera, olabe nti buli kyuma ekikozesa amasannyalaze kyonna kiggyiddwako. Damage tebadde y'amaanyi kubanga omuliro gubadde contained mu room emu, ate ne mu room mwe gubadde ebintu tebyonoonese bingi. Just ngamba eringa 20% mu eyo room P402 gwe gubadde. Haya, asante.